Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Hello, single ladies. Ecclesiastes chapter number 9 and verse 4 say that a living dog is better than a dead lion. Abawala abatannaba kufumbirwa, omubuulizi mwenda olunyo lw'okuna agamba, embwa ennamu esinga empologoma enfu. Wakiri fumbirwa omulenzi oyo omwavu, embwa ennamu okusinga okulindirwa omugagga ataliiyo empologoma enfu. Omwami owange ono namufumbirwa mbwa naye nga nnamu naye ate kati mpologoma. Hallelujah.